mbalamusizza nnyo banjabo ne bassebo abalangira n'abambejja bassaba ne bannaava wepo ne buli ssekinnoomu gy'osinziira okulaba akatambi kano oba amawulire gano mujyebaleko banjabo ne bassebo kansubire muli bulungi njala mutagingire bacomedian abasessa oba abafula tebassaba na Uganda nabo babereko kuno njala mutagingire bannakatemba abawandika emizannyo njala mbatagingire njala mutagingire ba promoter bonna babereko ku kigulalo kino strictly kyabwe njala bo message yange esembayo olwaliro mbate ate mbagambe kyekyokkola ng'abantu bano bamaze okulya information eno manyi abamu kwe bali kuno bali mu bitundu by'eggulu bagenda kulomba manyi okulomba mukumanyi bulungi nnyo njala babereko information eno njiba bulungi nnyo bagwenyale buli kimba kitegere bulungi nnyo era simanyi omukulembeza Florida Chagulanyi Center mukono kwali ne bwana bataliko omuntu amusemberedde njagala omumpero baka buno omugenti Robert Chagulanyi Center mu okulamusiza ako nnyo jebera kujja tusaka engalo bwe bale kulabisa industry ya music bwe bale kulabisa bane bya ufuzi bwe bale kulabisa abantu omulula buli omu jaba nga tasobola kuba nti yeyimiriza ogwo omuntu nga buli kiba tufera bufezi ntandisa bwenti era njala tandika n'olugero luno omuyimbi yenna gy'oli oba comedian oba munda katemba oba munda bya ufuzi na joli mukula musiza ako jebra kojo tusa kengalo tuina olugero lugamba anti akajja obunaku kemanya ejanzi tiribuka na nzige nchidam olugero no lugamba anti akajja obunaku kemanya ejanzi tiribuka na nzige ekivunulu anti nti omuntu yenna oyina okusooka okumanya ennaku yo nga tonnapalira ku muntu yenna gw'olaba ali obulungi era luno olutuukira nalulyo lugamba nti nno bw'otambula n'omulangira tekikufuula mulangira olw'ensonga nti oli aba alina privileges nti mulangira gwe oli mukopi atajja kutuuka mu famire yaabe kufuula ku kitiibwa ekyo ky'olina so bannayuganda mwenna naddala bayimbi bannakatemba bacomedian ne bapromoters mwagenda ew'omukulu omusajja eyeyita munda Uganda ng'ate naye mubunzi bunzi emponga byoya gumuloza nti mugagga nti alina buli kimu Salimu Sale akandanaho George ne mugende uwe oba gyati yafudde amaka ge gguru webuuze bamuzaala gguru kikyakola egguru kubanga talina location wadde walaga nti nekitaba muzaala kagaba amalaalo we mbagambira nti ejjanzi teribuka na nzige buli muntu olina okumanya sayizi yo bannayuganda bannakabala mulimu okutegeera kiki kye muliko essaawa zino ensonga y'abali abasajja bajja bawunziwunzi ng'empu n'amalungu si bannayuganda ekyo mulimu okitegeera bano basuubuzi betuyita ba pirates oba betuyita ababbi b'amagenda bajja okubba magendo ga Uganda era y'ensonga lwaki bakola ebintu bino byonna mulimu okutegeera kiki kye mulina ne mulyoka mwewaayo bulungi nnyo kubanga mwe mulowooza nti okufuna ensimbi ezaawamu kibasingira okuba nti mukoze enteekateeka ez'obulamu bwammwe mwonna ensonga lwaki ngambye mutaaginga omukulembe Robert Kyagulanyi Center mu nga njagala mu kifo bano abayimbi okuvuma Robert Kyagulanyi Center mu mwebaze bwebaza bapromota abayimbi bacomedian mulina okubaza Robert Kyagulanyi Center mu than okumuvuma olw'ensonga singa tabadde Robert Kyagulanyi Center mu temwandigenze eggulu amu temwandifunye motoka temwandifunye sente ate temwandibaddewo muli right now ntandise bwenti ey'obufuzi ya Uganda Yusuf Tomasi Mutale Wakale ekizibu yajjamu n'atandika obita bangu nakwate mundagira mu nsonga 18 n'awangu 19 bwe yavaayo n'atandika okuteekawo ebyobufuzi ebyokwesimba 19 ne yeesimbawo ne byesimbyewo tewabangawo competition oba kuvuganya kwa muntu amuvuganyiza nga Robert Kyagulanyi Center mu olwaleero nti baali balowooza nti tali serious n'abala n'abalaga nti ali serious y'ensonga lwaki baatya nnyo omuntu eyava mu ghetto ate nga muyimbi okubafuukira akagumba wetoge y'ensonga lwaki mwenna mwayingira mu industry eno Museveni yamanya oba ne babbi banne bamanya nti abantu basobola okwasaganya Kyagulanyi be bapromota be bayimbi bannakatemba ne bacomedian which nti baakola nsobi tebaamanya nti buli muntu alina omukisa beera blessed kati mmwe temwamanya nti Kyagulanyi gwe mugenda okuwulirako ssente all along ate ekizibu ekyajja nti kano n'atukuba omuggo ogwa ssennyiga 19 n'ajja n'abaanika obwerere bwammwe mulina okubaza Robert Kyagulanyi Center mu olw'ensonga nti abaliisizza okumala emyaka esatu n'ekitundu mwenna ba musician mwenna ba comedian ba promoter mwina okubaza Robert Kyagulanyi Center mu ababezizzawo for free and a half consecutive years
nga mufuna sente kuba mu state house, mufuna motoka kuba mu state house, mufuna buli kimu kyemwagala, amulusula mu 5-star hotels ba Robert Kyagulanyi Ssentamu, ng'ekibatwalayo ki, era lwaki mufuna ensimbi ezo, kubanga Museveni yamanya Robert Kyagulanyi Ssentamu ali serious, n'agamba kankwate bano abantu abali mu industry mwali, bemba mukozesaako, basobole mukkakkanya sinakindi. Bamumize omusu ave ku nsikulo naye olw'okuba nti kano tali amberengeza amawogola era tanywerako mwenge ebigere Katonda yabalabisa okuba nti mwenna Kyagulanyi yabategeera n'ensi nebategeera nti muli baavu mponga byoya abatasobola kusiima okujjako okuvuma obuvumi buli muyimbi yenna yafuna emmotoka okulwa state house nga bagikuwadde okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba engalo webaze Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba tewalifunye emmotoka eyo eyafuna ensimbi ng'oli promota ngera muze kuluba Robert Kyagulanyi Ssentamu okuyimiriza mwebaza Robert Kyagulanyi Ssentamu namwe sawa zino abakyafuna ensimbi nga muli gulu mugenze gulu si lwa kuba nti sala abaagala kubanga sale musajja musumali omugwira muli yote kuba kwabala kukakanya kukakanya political pressure eriwo esawa zino kyekibatwalayo musobole okuba nti mukola amawulire mukola diversion okukakanya Robert Kyagulanyi Ssentamu ne people power wepone nope kyekibatuteyo so singa si Robert Kyagulanyi Ssentamu oba singa si people power temwandibadde gulu kubanga abasajja tebabana kye baagaza. Guess what? Bemba mwagala kumanya nti muli useless mu maaso g'abagwira ba refugee naddala Museveni bakyaliibe mujja kukakasa ng'obudde baweddeko. Kyenvudde mbaga nti ejjanzi teribuuka na nzige. Museveni musajja mu Nyarwanda salimu salimu musajja mu Somali mu Uganda bali mu bukyamu bannansi. Kati bwe mba muwaddeyo ensi yammwe nga n'omuntu abadde agenda obajuna mwamulyamu olukwate mutandise omuvuma nga temwandibadde mumusabira emikisa kubanga ezimmotoka temwandizifunye sente temwandizifunye singa sirinyera Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abamwali musindikiddwa ku mission ya kwagala mutta. So buli avuma era ajerega Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala weekube mutima nti singa tabadde Bobi Wine twandibadde tugende gulu era twandibadde tukimalyoki singa tabadde Bobi Wine twandibadde tufuna ensimbi zino era twandibadde tuzifuna zitya singa tabadde Robert Kyagulanyi Ssentamu twandibadde tuvuga emmotoka ez'ebbeeyi byebuzo bye njagala obabuuza so mugende ku drawing board mumanye ki kyemuli mulyoke mutandika okulumba abantu bamulina okulumba nga mutegedde bana basajja essaawa yonna tubafuutula mu nsi mugenda sigalawo ng'ekisekererwa ku nsinga abantu baga nti bano be twatulooza nti bategeera ngaali temutegeera so abayimbi bannakatemba bakomediani abawandiisi bapromota mujjukire Uganda nsi yammwe temugenda gifuluma Museveni essaawa yonna agifuluma Salimu Saleh essaawa yonna agifuluma mugenda gisigalamu bannayuganda bana banyigidde mugenda kulyawa njagala mwebaze Robert Kyagulanyi Ssentamu mumanye nti abaliisizza emyaka esatu n'ekitundu singa teyali ye mwandibadde mulyawa njagala babuuza ebyobufuzi byonna ebibaddewo okuva Museveni lweyajja mu 86 munnabyabufuzi ki gwemwali mufunyeeko ensimbi gwemwali mufunyeeko emmotoka gwemwali mufunyeeko nakati saa zino nga mugamba nti byaggwa nga mukyafuna ensimbi kubanga ye mukitegedde so ensonga lwaki mbagamba mwewala omusajja mumwesonyiwe mukole byammwe ebbaluwa gye yabawandiikidde yabadde abategeeza ng'abajjukiza kumanya ki kyemuli so yabadde tabaataakinga olw'ensonga abagamba nti pabuliiki etandise okudisikavalinga nti temulina kyemuli so ng'ate luli mubadde mutaddewo kateni ng'abantu balowooza nti abayimbi mulina kyemuli mu Uganda nga tulowooza muli baakabi mulina ensimbi mulina buli kimu naye kasita gavu kasita Salimu Saleh yabayingiddemu mwafuuse ekisekererwa yensonga lwaki abamu temukyasobola nagula mmere kubanga mwava ku mulamwa mwawaayo ebitone byammwe ne babawa mmere ne babawa n'obusimbi kitegeeza mweyambula tekyayagala bamanya kino njagala kuwa ekyokulabirako nga nfundikira ekigulalo ki bw'obanga bulijjo wali weegomba omukyala ku kyalo nga mukyala mulungi nnyo era ng'omanyi nti wampisa ng'omwegomba nebaga ndina ssente empya asobola zimuteekamu wanudde n'omusanga n'omusajja omulalu gw'osuubira nti talina bali ku kyalo nga yamuwujja ekiwojjolo amaanyi gakugwamu obeera disappointed n'ogamba kino kiki embadde nwanirira kati lyekkowe lyessamwe muli bulijjo bannayuganda balowooza nti mutegeera era mulina valu naye okuva lwe babasanze n'abasajja bagwira abatalina siteke mu Uganda abantu bagambye nti wo wait a minute kino kye tuliko kati ye example nti bw'obanga obadde muwala mulungi ku kyalo ng'abasajja bangi bakwegomba olina figa olina buli kimu era nga wasomako ne bakusanga n'emijaagulo ng'akwebigise ali mu kuwujja kiwojjolo walaayi tali musajja addamu kuyimirirako mu maaso bw'agenda kusinya ye kategole mulimbwe muli abayimbi essaawa zino mukama bankuumire era musobole okumanya ki kyemuli bwe munaamuzuukuse ng'obudde bukyabudde ne mutemulina budde mugenda kuba nga obagenzeeko naye mu kifo ky'okufumba mwebaze Kyagulanyi kubanga muli we muli
nesimbi ze mulide miyaka esatu nekitundu kuba ye nabamu mwawala commission okumuta ngenugwe baruma nakati mu kyakirina so buli omu bera woli ngoroza cheki naddako singa embeera eba ngeyususse kugwa mulamuzi nti omugenzi Shakira nabagesera mwa bizolumbe mbasira mbakita dua era ebyavaayo mwabitegera bulungi nnyo omwana muganda waffe Ashraf Security eyakubibwa katonda bamutemu omuntu nga n'essaawa zino emba amatama omutwe gumuwuuma gulinga jenereeta eweddemu amafuta nga bino byonna byategekebwa era lwali olutegeke olw'okuwagala okulumya n'okusaanya abantu abamu aba nnoopu olw'okuba nti baali bakungadde mu kifo kimu bwetwogerera essaawa zino kyekyatuuka mu lumbe luno era ani yakitegeka ntandise bwenti naye before nga sinatandika information eno njagala ennyumba omukyalo n'omugenzi Shakira nabagesera mwasibuka mwegendereze nnyo ennaku zino ebyokwedda byammwe mubyongere ku famire yammwe ne ku nyumba yammwe wopene business za mwe ensonga ntegedde konti ebitongole byokwenda omuli iso semwai byagala kuddamu kulumba makagano at least okujjamu omuntu owokwonona ebintu byammwe byonna sina kindi okubajjamu omuntu owokubira okusinziira ku information gye nfunye kubice bitambula kati nno neyongere mu maaso mulumbe mwange na mulumbe olwo iso eso semwai bonna baali namba agenti baabwe era nga bali mu kusipayinga naye olumbe luno okutabanguka ani yali utabangula era kyali kitya RDC weka wempe musale nnyo okuba nti yayina omukono guno okuba nti aleeta bakyamanya ngamba okuva mu byokwerinda n'abayaye okubajja mu bitundu eby'enjawulo okukyankalanya n'okuba abantu bonna abaali mu lumbe luno nga batagetinzemu abantu ba Nuupu mu kusookera ddala omu ku bantu abaali mu lukwe olwawa omugenzi Shakira obutwa omwami nogera bagamba Sansa Jabberi omu ku bantu abaali mu kintu ekyo ono nga mukozi wa crime intelligence ku department emu ku polisi e Kawempe muno mwe mwali Koporo Bwembo Kasule oyo yali mu ku bo baling leaders mwalimu n'omwami kubaita Mansur ono amanyiddwa nga Mani musajja munene mu ndabika naye ng'omu ku bo bano be bantu aba staging bwa RDC okuba nti bakola ebintu bino ono amanyiddwa nga Mansur Man ono nno nga muntu awangalira mu bwayise muno y'omuntu ku bantu abana RDC we Kawempe Sansa Jabberi oyakola mu crime intelligence unit ku department yemu ku polisi ya Kawempe muno mwe mulina omwami kubaita Bwembo Kasule ono omulala mwita Mansur waita Mani mwami munene nnyo mu saizi ngera ono jawujjalira bwayise be bantu balinga leader abaali mu lukwe olw'okwagala okusaanyawo abantu ba Nuupu omuli ne Ashraf Security tugenze maaso gurupu eno RDC na bano beesome balinga leader baafuna abayaaye okuva mu bitundu bino wammanga e Kawempe ku lukadde gurupu y'abayaaye bonna bawangalira ku Kawempe ku lukadde baabaleeta nga basasuddwa ensimbi kuno kwe kuli abayaaye okuva mu Kirokole okuliraana ewa chairman atwala ekitundu ekyo wepo ne mukimwanyi ebwayise bano bayaye ab'ebitundu ebisatu gye babajja okujja okutawanya omukolo ogwo n'okuba abantu okumala okubajjamu omuntu mu lumbe lw'omugenzi Shakira n'abagesera bino byonna byateekebwa RDC n'ebitongole by'okwerinda okuba nti bakola ebintu ebyo era wenfundikira mu kanyomera ku nga mbagamba nti famire y'omugenzi Shakira n'abagesera mwegendereze nnyo entambula yammwe endeeya yammwe ne bizinesi engeri gye muzikolamu olw'ensonga waliwo olumba olujja bandi basikamu omuntu omulala sina kindi okubatuusaako obulabe bulijjo nga bakikola awo nvuddewo ngenze kugulira eddala njagala kwebaza bannamateeka b'ekibiina kya National Unity Platform abasobodde okuba nti mwagenzeko mu kkooti ne musobola okuba nga musiteekayo okusaba kwammwe abantu baffe bonna babe nga bateebwa mu ngeri esoboka olw'ensonga nti tebalina misango gye bavunaanibwa naye mwakoze ekintu kino mu mateeka era nga ne Katonda abalaba kituufu nnyo naye temwategedde kikyali mabega wa kkooti zino njagala bategeeze ekintu kino wammanga eyaliko omukulembeze w'eggwanga Yoseph Tabasiro mutanu wa Kalekyezi olumbe gwe lubala embirizi ne mutabani we omumpembe Muhoozi Kanyirupama oba mwe gumuyita Muhoozi Kanyirugaba wepo ne mutabani waabwe gwe bawa omuwala wawujja ekiwojjolo gubayita walolo ya okarugire ne kuddako n'omusajja ayeyita Attorney General omusajja kati omupya Kiryowa Kiwanuka ono nno Kiryowa Kiwanuka ye muntu aweebwa ebiragiro okuva mu famire eno okuba nti alagira bajjaji oba balamuzi bonna mu bitongole byonna mu ggwanga lyonna okuba nti okukola decision oba okutwala okusalawo kwonna balina kukola nga bamaze kumwebuuzaako ate naye n'akubira bekikwatako okumuwa ekyokusalawo ekyokubuulira abalamuzi ki kye balina okukola
kati mukama wange era walo yaba National Unity Platform abakulembeddwa amu mukama waffe mu byamateeka Council wa Mary muganda ngenjera kutegeeza ensonga yo kujja baganda baffe mu kkooti eyinza okutuuzibwaliramu olw'ensonga nti omusajja ono Attorney General Kiyiwa Kiwanuka ebiragiro yabiwadda bajjaji bonna mu ggwanga nti teri muntu yenna akkirizibwa kuyimbula musibe yenna ng'aliko akakwate ka byobufuzi naddala nga alina omukono okuba nti awagira ekibiina kya National Unity Platform obanga muwagizi wa Kyagulanyi Robert Ssentamu wa People Power olw'ensonga nti mukama we Yoseph Tabasiro mutanu wa Kalekyezi olumbe gwe lubalimbirizi ne mutabani we Muhoozi Kanyirupama ne mukulu Odrek Lwabwogo baba we biragiro nti teri muntu yenna akkirizibwa oba mulamuzi yenna kuba nti awa amateeka agata omusibe yenna y'ensonga lwaki nti kkooti zino zituula mu ddakiika asatu omulamuzi n'asooka n'afulumamu afune essimu okuva order from above embulya ki ekyokkola era bw'akomawo abagamba kimu kkooti adijandi obujulizi tebumala oba tujja kweyongera mu maaso nga tumaze okwetegereza ensonga zino y'ensonga lwaki bwemwagenze mu kkooti babagambye tebasobola kuta muntu yenna olw'ensonga Kiyiwa Kiwanuka omulimu guno yagulimu ng'afuna orders okuva above zebamugamba nti tageza ne bata omuntu yenna okuva mu kkomera nga munnabyabufuzi oba nga yaliko mu mbeera ey'okuba nti baagala okusuula baagala okubasuza omukono mukibya so nno njagala kubategeeza mugezeeko nnyo sibagaana naye oyo Attorney General mpya aliwo Kiyiwa Kiwanuka gwe ngamba nti amayanzi tegabuka na nzige ojja kutegeera lumu nti okulya mu nsi olukwe ng'owagira bagwira kya bulabe nnyo n'okusinga okwebaka n'omuntu agenda okusiiga obulwadde bwa siriimu ngenze maaso awo nvuddewo ngenze ku information endala eri bweti ekituufu kiri nti ensi nga omugiraba era bw'etambula eri matankane era ng'omusajja kennyini oyo atwebimbikako atufuga naye nga tatufuga mu bukyamu ebintu ebigenda maaso byonna mu ggwanga ebikolebwa n'ebitambula ku midiya za Uganda byonna bifumbirire era bijingirire eggwanga si bwe lina okutambula buli kimu kyonna kifu olw'ensonga nti bano obuyinza babba bubbe ngeri bagamba nti akatali kabbe amagumba oli awo osula mu mulyawo olw'okuba nti omubbi bw'amala okubba buli kyabba kyonna ne baba nga awaase matooke alina okumekinga shuwa eitha ebiwatabiwe embuzi bw'ababbye enkoko nga n'ebyo alina obbisuula abbisimira mu kinnya oba n'amagumba alina okugwakeweka obutasobola mufuna nti yabbye enkoko ya muliraanwa na kino bwe kiri mu by'obufuzi ebigenda mu maaso mu Uganda nti essaawa zino social media platform zonna eziddukanyizibwa state zimanejingiddwa ba agency nga eya Muhoozi Kanyirupama oba Muhoozi Kanyirugaba n'eya Yoseph Tabasiro mutanu wa Kalekyezi ye kennyini bya postinga si yabipostinga olw'ensonga nti yayika Windows tanaa kintu kyonna kyasobola okukola so nno social media akawunti z'abantu zonna ziddukanyizibwa bantu baabwe ababulya ki ekyokkola so si bo nga bba abantu nti bakola ebintu ebyo era mukyetegereze nnyo TV radio station zonna zireeta ebintu ebikadde byebateekayo okusinga okuleeta ebintu ebipya ebibeerawo bakola photo edit ne video edit ne baziteeka ku mitimbagano okubabuzaabuza okubagamba nti abantu bemulowooza nti webali tebaliwo bambi ebimba ebibalembirizi bagamba okalya dda kadda dda enfunyu ogirira mu katikuna n'ekulinda mu koffini n'ekuwa kyolina okutegeera obulungi tugenze maaso.